amasomero tukomye kukyogerako tigali kumusingigwa kanisa naye bimu kubikolebwa n'abamu kubabeera mu masomero gaffe ennono bagenze nga bagikolaki abagivaako. Kati ngebule myezi munana Bishop Katumba kuwummula okwogera bino asinzidde ku Sodya Buyamba Church of Uganda Secondary School ku mukolo kwasibulidde abakrisito mu busumba bwe Buyamba mu busaabadinkoni bwe Rakai ne yeekokkola obuli bw'enguzi obumamidde eggwanga lino n'asaba abazadde n'abasomesa okufaayo okubagayisa abayizi eddiini okwewala ebikolwa nga bino. Enguzi kati kyekikola ki kyekyogerwako naye mu ngeri emomba endala newandibadde ayinza okuba ne kulefa endala naye kati boogera nnyo ku bannaffe abali waggulu ate nga be baakola ki be baasoma si bwe guli yes kakati bannange omuntu asomye asobola okubba obutitimbe naye ng'akozesa kkalaamu nga tamenye ruggi nga takutte jambiya takutte mbazzi kutema muntu naye ng'akozesa kiki kkalaamu kyetuva tugamba amasomero agali ku musingi gw'ekkanisa abasomi babateekemu ekigambo kya Katonda. Mu ngeri emu asabye abasomesa okudda kunono nga bwe gwali edda baleme okweweebuula okusobola okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abayizi kyokka n'awanjagira abayizi n'abazadde okwewala okweyigira mu bikulu ebyokweraguza ebikyasa ensangi zino wabula bayikwase Katonda asobole okubawanguza mu buli mbeera ezibasoomooza. Bannange ab'ebuyamba okugamba nti bannange tuddeyo ku nnono abasomesa abatannaba kugattibwa mu mpaka kisa abawa ne Buyamba njakomawo mbagatte amagezi tegali mu nsiriba tegali mu yirizi tegali mu buti waliwo abantu abombe tutegedde ng'ebigezo binaatera okutuuka abaana ne babawa ensiriba abaana ne babawa obuti abaana ne babatwala mu byawongo nambula amasomero nensanga nga bagakubyeko ekifaananyi ekyeriiso nga bakubyeko maapu nga bataddeko ebirala ebisomesebwa naye nga tolabako kigambo kya Katonda twandisabye tetwagala kulagira tetwagala kubeera so high handed naye tugamba n'ekigambo kya Katonda mu masomero gaffe kikole ki kibeeremu. Ye Venerable Amos Friday Saabadinkoni we Rakai ateneza Bishop Katumba gwayogedde ku nti muweereza bwe afubye nnyo okubunyisa ekigambo kya Katonda mu bulabirizi buno ko n'okugunjawo projects ez'enjawulo omuva ensimbi eziyimirizaawo ekkanisa. Enjiri ey'obulokozi n'ey'enkulaakulana ebuuliddwa mu bulabirizi bwonna kati emyaka giri munaana bwe kyatuuzibwa mu ntebe y'obulabirizi buno ekyo akikoze buli wamu waalaze ebyenkulaakulana. Twatandika omulimo gwa Church Plaza omulimo ogwo agulese oba agenda guleka nga gugenda maaso era nga guvaamu ssente ezigasa ekkanisa era nga ziyambako okwongera okubunya enjiri n'okuzimba obwakabaka bwa Katonda. Akoze nnyo mu buweereza bwe agasse nnyo abantu mu mitendere egy'enjawulo abaana abato abakadde abantu abamadiini amalala gonna bonna Bishop Katumba abadde abagattira ddala era bo abakristaayo nga bakulembeddwa Mukamya Edward Kabuye wamu n'abaala basinye Bishop Katumba okubeera mugatta bantu ono okuteeka essira ku bannaddiini abantu ba bulijjo okwettanira okulima ekirime ky'emmwanyi okusobola okwekulaakulanya. Alwaniridde nnyo nnyo enfuna ya makanisa nti kumbi buli kanisa egitandika ku pulojekiti ey'okulima emmwanyi buli musumba buli mukulembeze yenna n'alima emmwanyi olubereberye yakitutandisa ku buwaze naye tukyenyumirizaamu nti ekkanisa zaagenze zikendeeza okuliraayinga okuyimirirawo ku bakristaayo wabula nzisobola kati nazo okubeera ne projects zaazo. Bishop Katumba mu ngeri emu atemye vuunike n'okutongoza okuzimba ekizimbe kya siniya ey'okutaano wamu ne siniya ey'omukaaga ku ssomo lya Buyamba Church of Uganda Secondary School eribadde likulungudde kati emyaka 39 nga tebagiina era ng'enteekateeka newomeddwamu omuntu abakulira essomo lino ko n'abasomerako mu ssomo lino nga bakkaanyizza ekizimbe kino okukibbulamu Bishop Katumba okusobola okumujjuka olw'okulafubanaako okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kino. Akulira essomo lino Mariko Kisakye Barwana agamba nti obutewe na seeya okutona essiniya ey'omukaaga kikosezza nnyo abayizi naddala abo nga bazadde baabwe tebalina ssente zibongere okubatwala mu bisulo kubanga amasomero gabali wala nnyo ekibaviiriddeko okufuna embuto nga tebanneetuuka n'abalala ne baggwera mu kuvuga boda boda wamu n'okuvuba nga bw'abadde amala siniya ey'okuna
afunijira agenze mu boda boda agenze kuvuatuliranye nyanja ale kichijane bayola banji bali mu saluni nabalogendo kolo bwa maidi baba semira koko story no ngabakulemida Moses Kayongo babanja gida abantu kuba kwatira koko so kumaize kizimbe kino kubanga cheta gisobola we simbi kono kusaba bazadde okufayo kuwera abana babwe ebisabe byo maso bisobola kubera bitangavu petaga eleva abana wa forumalo kusoma abamunga bakomao ngabagena mbufumbo abalala batambule ngendo nene nyo ababafunya mukiso kugenda masomero age wala nolwecho twetaaga ekizimbe okusobola okufuna erevo alo yetusubira gavumenti ejatuyambako kyaki ejatuyambako naffe abaana b'enzaalo babunoone banaddiini ne baana b'ebyobufuzi bajja kutuyambako ogenda kuhayo omuntu aba inagenda Masaka ne kati nabanga eri wano amasomero gonna aga disitulikiti Kyotera Lyantonde Rakai gonna gagenda kubeera wano njagala kusaba tufube nnyo tuweerere abaana naddala omwana ow'obuwala tufeeyo nnyo tuweerere abaana omwana ne bwona omuteekerateekera naye nga ne bwona omutegekera ebintu bingi naye nga tomuteeseteese ojja kuba twenakyoganyiddwa bangi tubalabye basangibwa obugagga by'abakadde baabwe ne babitunda amayumba ne bagatunda mmotoka ne bazitunda ekyobugagga kyosobola okuwa omwana wo kwe kusoma amagezi g'omuwa mu mutwe